Okay, buterevu oli ku BOCAT TV webale kwera mpozi ngate o subscribing webale kwera ngo watchinga ngo viewinga tugamba nti obera wakabinyo. Big up to yourselves banaffe abali mu Middle East, abali mu America, abali mu London, bali Canada, California, mwe tubabuzako mwebale kwera mpozi ngate mutulaba bulungi nyo. Eli Mutesa asira nkwagala nnyo, njagala kwera mpozi ngate mbuza ku Captain Simbi ne mbuza ku Paul Dungelandani nawe nkwagala nnyo. Fatma Ali Ogambotya n'abala mwena abatufollowing bambi mwebale kwera mpozi ngate mweberayo. Ngabwe mbagambye last time I gave you amawuli agakwatagana ku mwana mulenzi Ronald Mayinja, era nga mpozi mwana mulenzi ono emabega kawo kigambibwa yafuna obukadde 8 obwa Peace for All, naye ate yena avayo n'agamba nti nedda tazifunangako. Obukadde obwo 8 bwali bulina okufunibwako omwana mulenzi Juma Balunywa, naye teyafunako. Then ne tuva ku bukadde obwo 8 ne tujja ku Emotoka. Emotoka ne kigambibwa yafuna emotoka eri wase obukadde 6. Si yekka, kwaliko mpozi Keti, Seruga Fred n'omulala Juma Balunywa si yali alina okufuna n'atafuna. Kyayika Balunywa omusawo oli omuganda gwe yaluma alayika yamusiranya, buli kintu ekigera kibuuka bubuusi. So mwana mulenzi Ronald Mayinja yavuddeyo n'agamba nedda sifunanga ku Emotoka. Bantu mwe munjaga zaaki? Muli baseze wammwe mwagala munjogere ebigambo nfe mundye ennyama oba? Sifunanga ku Emotoka, munjaga zaaki? Muportrayinze Peace for All ng'ekibiina ekyavayo okulwanyisa Bobi Wine. Nenze silwanyisa Bobi Wine. Ekibiina ekyange kiportrayinga kiteekateeka abantu kubeera mpozi nga babeera mu mirembe tebalwana. Nze sinafunako ku Emotoka. Eby'emmotoka bibadde bikyasaturatinga, then ne wavaayo akawunti emu egambibwamu ya Justice Lumumba nga congratulating Mwami Mayinja okufuna a big house, a big mansion from State House. Kati nga bamanya abaana bo bakola fake accounts okusizira ku mukyalo ono agamba eyo fake account ye tannaba kubeera mpozi nga congratulating Mayinja. Ekyokubi Mayinja tannafunako ku nyumba oba mansion okuva mu State House, nedda tekiriyo, tannagifunako. Ne walera ku account nga Mayinja tebyebulizayo mbu era Big I atafunye batadde eno ka comment nga balaga nti Big I ya comment zinaga mama what about us? So kakati ebyo biri mu ggwanga baffe bituufu oba tukyanoonyereza lwakuba nti olusi betukubira batuwe clarifications batugamba si bituufu. What's behind the news now? Abantu balya ne batebagala kulaga nti balya. Empololando yagamba nti ndowooza abamu ekibasudde kulya nga baswankula, kati kibasazeewo balye nga tebaswankula. Basazeewo kulya nga tebaswankula. Yensonga lwaki omubuuza nti owayi walidde ne yeegaana olwanyisa Bobi Wine. Lwakuba kimanyi kusendeze enyale mu nti bw'ozirya olina okuvaayo oyogere. Bw'ovaayo n'atayogera bakupiininga oba ne bakukubisa omuzinga n'obeera exposed. Mwalabye Odonga Oto yavaayo nnyo n'alwana nga yesibye obugundi obumyufu kutogikwatako people power biki. Babadde ne Land Wrangles eyo waabwe kakana nga bakubaganya ebikonde, bamukubye engomye emu teyazze engulu akyapookeza ku kitanda. Lwaki bamukuba? Nze ngamba Bobi Wine ono naye oba buli muntu eyesiba mu Bobi Wine ending up nga ebintu tebigenze bulungi. Odonga otuye musajja yavaayo n'agamba Bobi Wine kano nti tasobola kuwininga bululu mu Uganda, era tasobola talifuga Uganda, kano nti rule Uganda. Naye mu bbanga tono nnyo nga yakokola statement eyo engumi ne zimulya ali ku kitanda apookya. Tova ku BOCAT TV, nze Sula Senyonga, HAJJI TITIBYA.